Inside Story Uganda, real source of political updates. Nti abantu bo basalawo bamanyiwa gye bakola ki gye bali. Naye weewaawo olunaku olwaleero abantu bakedde ku makya nnyonnyo ogenda okusobola okukola nga beewala ebiyinza okubeerawo ng'ebyaliwo ku lunaku luli General Museveni ng'ajja okukima empapula. Olunaku olwaleero abantu beekengedde ne bagamba effujjo eryakolebwa luli abantu abaana be bateeka oba mu ghetto structure abaakuba abantu abajja ne babba nga balina eggaali bajja ne babba buli kimu saidi mira kasimu nsawo abantu babaleka wansi. Weewaawo olunaku olwaleero ekibuga oba obadde okiraba abakedde okuyingira bonna bakedde nnyo basobole okwewala enkola eyo. Ffe nno tugamba nti poliisi ye Uganda erina omulimu munene nnyo okulaba nti obuzzi buno bw'amateeka bwemubuleetera naddala mu kino ekiseera kino ekyakalulu kitegeeza ku byalo ng'obumenyi bw'amateeka bweyongedde olw'okubanga ebibinja bino biri under poliisi ya Uganda bireeta obuzibu eri society. Abakyala tebakyebaka basubirwa abavubuka bano okubakwata. Obubbi ku kyalo ku ssaawa 2 abantu tebakyasobola kutambula kubanga abavubuka kati bano bakolesa effujjo babamanyi bajja kwambala t-shirt z'NRM teri agenda bakwatako bawagizi ba Museveni. So poliisi y'eggwanga mulina okujja ebintu bya security eyaffe ffenna obijjamu okubeera partisan. Buli we mubeera nga mwekubidde nga mwagala okulaga nti abawagizi temusobola kuba nabategeevu mulina kuba na bano bemulemesezza okusoma ne batuuka ku ssa nti tebalina mirimu ne batuuka ku ssa nti omuwa omutwala asobola okukola kyonna kyasobola okukola nga kwotadde n'okutta oba okubba. Muggisaawo credibility y'okuba nti mwesigibwa ng'ekitongole kirina okulaba nti kikuuma bannayuganda n'ebyabwe. Abantu banajja batya okusobola okufuna obwenkanya mu institution ng'eyo ng'ate abababba ababayisa mu mbeera ey'obutujju ate beebo ate bemukulembera oba bwe musazeewo okulaba nti muteeka under border ya police. So tulina okusoomoozebwa kungi nnyo naye katusabe olunaku olwaleero ebyaliwo luli bigaane kubeerawo ku mulundi guno. Nkwebaziza Jjunyeko ate mmanyi nawe okola ku byakwerinda wadde olwowa gavumenti erinze so ensonga eyo kukwata kunyugiraga naye nekira kyeneewuunyizza yengeri gy'okubamu ebigambo emboozi gy'ogitambuza ebyobufuzi wakatira ddala wanywerera ddala mu byobufuzi oba obitambuza bulungi nnyo. Naye nga njagala okukubiriza naye ku kantu akokka nti eggaali simanyi oba eggaali eyammwe gyemwatandika gyemwogerako bwogezi oba eggaali wonna weevudde ekizibu kyayo ye muntu ogiteekawo nga tosobola gifuga bwekulema okufuga ebiddamu biba bizibu bajja byogerako bonna nammwe nja mbasaba mbyogereko. Ensonyiza okulaba kojja wange omuto kojja abato mukulu Gashumba sebo bali kunya mu programu eno deputy president mu president wa PLU ekyo kibiina ewaffe tulinayo title ya deputy president obeera national vice chairperson. Yes, vice national chairperson wa PLU. Yes, nenze sibiriving nnyo mu titles kubanga abantu abakoledde ensi eno ebyewuunyisa abasinga tebalina titles. Yesu teyalina title, omubaka Nabi Muhammad teyalina, Luther King tebalina, Malcolm X tebalina titles ezo. Ne Mandela title yagifuna amaze kufuuka president wa America. So osobola okuimpactinga society without a title. Era nze ne Kadinaali Nsubuga bamubuuzaako obuyivu bwe n'abagamba nze nyina baptism certificate. Yabatizibwa. So tebajja kujjukirako title ze wayina, bizimbe bye wayina, amamotoka ki ge wavuga ne bulamu bw'abantu bameka bwe waimpactinga, bulamu bameka bwe wakyusa. Muto wange abadde ayogera ku gaali zino eziri mu Kampala. Pope Francis yagamba nti mwabali privileged abasula mu nnyumba ez'ebbeeyi abali mu motoka eziri fully air conditioned ne offices eziri posh bwe mutava mu office zammwe mugende musolvinga ebizibu by'abanaku bijja basanga mu maka gammwe oba makulu we muyita. Kati abaana bakoze robale mu Kampala ye message ekirimu bwe mutavaayo mu abakulembeze mugende mu ghetto mugende mu slums mu uplifting lives z'abantu abavubuka abo bajja kuva mu ghetto babasaleko. Nawulidde ne former director wa CID mbone bamubiramu olaba we are seated here for that with the families. Bano abaana abo bwe muyita the ghetto
youth oba zemuyita eggaali ayinza okutuusa obulabe ku brother wo, ku sister wo, ku mukyala wo oba omwana wo. Omwana wo ayinza ofuluma wakanaga nti kagendeko oba kaduuka abeereko akantu kagula. Omuyeyi jajja omusanga mukuba akatayimba olwokuba ayagala just an iPhone or a Tecno, a Samsung, you get it. So kikulu nnyo no matter ebyobufuzi obiraba otya okuvaayo tusolovinga ebizibu by'abantu. Bwe tutasolovinga ebizibu by'abantu bijja tusanga maka gaffe. Kubanga waliwo sababu ze mu Kampala mwosanga omuntu alina ekikomera, alina wall fence, alina amasannyalaze ga sekanyolya, alinako kamera, alinako embwa, alinako military police, alinako SFC, alinamu n'amayembe gasulaga oluguma. Kwekengera abasikale bwe bali n'amayembe bikudiremu alina wall of fence, alina amasannyalaze ga sekanyolya waggulu, alina SFC, alina military police, alina cameras, alina n'embwa nerabiro zogera German Shepherd ziri omwo, alina ne cameras weziri, alinawo n'amayembe agasulaga oluguma. Byonna omanyi kyafa security. Surprisingly bino ebikomera bye basiba byonna tubiyingira bamaze kufiirwa ne baggulawo. Yes, free entry. Teri kintu kinuma mu Uganda muno nga kintu ekyo. Ffe Masaka gye twakulira tewaliyo bikomera ng'otambula paka ebigere lwe bikoowa. Niyo obeera mu suburb for 20 years, I can assure you nga toyingirangako mu kikomera kya neighbor. Era okiyingiramu muntu amaze kukola ki? Kufa. Mutegeera noozi. Era abantu benkugambye abo batambulira mu moloka ennene ziri tinted. Kati ekiwunsi zirimu ziri armored. Ne moloka nnyini eriko kamera. Kugamba n'ebyo byonna bya bwereere. I can assure you olunaku olutuuka nti ojja. Abasiraamu balina ako kamalayika bakayita simanya maltum balina bakayita almaut. Akombo Allah wakaba fairo tekaddayo mulya mbuzi kalina okutwala boyagala batekola ki batuyagala. So ekyabaddewo nga president apiking empapula tekina kuddamu kukola ki kwapiyalinga naye mugane ekyagambye mbu abantu mu Kampala batono lwekyo aselaayi bakedde in a special way KCCA ebintu bitandise okukyuka ndaba obuyonjo butandise okudda mu Kampala. For the first time eggulo nalabye law enforcement officers aba KCCA nga babatolinga n'aba boda boda. Banange bato banga ba boda boda babakolera amakubo ge mulina okuyita temulina kuvugira boda boda ku veranda. Omwana nakutomera ddala nga wakafuluma edduuka bwoti. So KCCA ekyoku enforcing amateeka, thank you so much. Webali nnyo mukama wange nokkeera wano okujja mu programu eno. Omugole mulese yakutumidde. Agamba ki omugole? Talina buzibu. Oyo aba mukyala wange. Wagwo bakojja. Talina buzibu tulinze embaga. Sitwabayita. Temwalina moloka nnene. Tewali tabu. Ku mbaga yennyini seruga tuyinza butabeera. Ene bwe batusaba abantu batono ne tusimagulingamu n'abamu. Buli muntu gwensanga mukwano gwange kyaŋŋamba nondeka. Nali manyi tukoma mugoloko ka Uganda. Oli ku mbaga kwennyini. Kale mukama wange. Mama nkulamusizza omukyala tukulamusizza nnyo. Muganda ye Matovu nsanyusa okulaba. Ova Busiro. Oyogedde ku malayika ali mawutu. Ate amanyi gwe Charles. Nengamba ng'obitegeera nnyo. Ako kabinnya ka malayika. Abasiraamu abo bansanyusa balina n'ebyeboogera ne tudda wabbali ne twogeramu tugaa mukakkanyeeko nti bw'omera envi gwe ng'oli mu layini eyo egenda era obudde bwo baba bakutwala essaawa yonna nobagamba mukakkanyeeko. Okay, so sokola mu program. Neesiimye okubeera wamu naawe. Bigenda bitya ewammwe? Ebyebusiro era okutwaliza wamu ng'eggwanga bantumye era ebimu mbikunnyonnyole naye okusookera ddala tuli basiimu omukisa guno gwe mutuwa okwongera okulaga ensi nti nno bingi ebisobola okukolebwa. We can always do better. Nti bwabaawo change esobola okuaffectinga abantu bonna. Ewaffe ebusiro gyenva watandise okugwayo embeera eri mu ggwanga etatunuuliddwa nnyo. Saawa zino abantu baagala ebyokulima n'okusimba ensigo naye omanyi twayingirwamu dda ekirwadde buli muntu kyatafokasinzeeko. Omanyi olubuto luno kyekireese obuzibu mu ggwanga ne bye baadde boogerako nti eggaali
ebikyabaana no bali mu kuimplicati nga kuddira ekintu ky'eggaali okiteeka mu criminality ekitali kituufu nti bali ababadde babba abantu babbi nga bo era baateekebwawo naye yo si eggaali pulezidenti waffe gyayogerako ekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu Robert kwekunga okubeera nga musobola okuba nga bumanyi nti munnange ono tutambula wamu bw'afuna obuzibu mbeerawo okumuyamba era gye tugenda okgenda nayo mu protest vote tusobole okukuuma akalulu ako ate n'okukatuusa gye kalina okubeera so okuza eri ewaffe eyo mu Busiro wamu n'eggwanga abantu bali mu bwavu obutagambika ate tebalina na nsigo ze basimba ate n'ensigo ezisimbibwa ssaawa zino bw'omala okusimba n'ofuna ebimera tosobola kuddamu kugisimba ensigo eyo kati ekyo kyekizibu ekyolekedde eggwanga nti bw'otakwata ku mbeera eno ey'okubeerawo mu kulya ate n'okulya ebyo ebinaavaamu ebiriisa ebirungi nti kituusizza ensi okuba nti egenda kuddayo mu mirembe gy'okukaaba enjala n'obwavu obuyitiridde kuba tojja kusimba okungule ofunemu ebirimba kati bamalukiramu mwe bannabyabufuzi ne mugamba n'olwekyo mulonde nze nja okusobola bayamba oba bulonda bano bebanasobola obakyuka era kituufu nnyo era tubagamba infact tekyali kubagamba bakimanyi nti balina kulonda pulezidenti Kyagulanyi kuba bamulonda nadda kulonda Kyagulanyi pulezidenti tuddeyo mu kunono n'ebirime ne mukulu Seruga okuddayo noonya ensigo y'ekijanjaalo gye wasimbanga n'eyakasooli anti awo nga ntendereza bakadde bange abaaliwo edda abakikolanga nabeera n'ensigo fe ab'omulembe guno tulinda omuntu azituwe omuntu n'azitwetera MP namwe muzigaba baziwa bajja tezikyalabika ne tuzigaba twazigabanga nga zirabika naye weewuunye bw'ogiwadde bwakungula taddamu kusimba era akomawo kwegamba embeera ya muntu ono kubanga buli kaseera tomuwadde kubeera independent ndowooza kye tulina okukola twapakuka nnyo okugenda mu bintu by'abazungu nze nange nzijukira edda nga mami bw'alima bijanjaalo kasooli ng'aleko byanaasiga sizoni ekolaki eddawo naye kati it's impossible kasooli yenna tumugula ku container village wali kye tulina okwebuuza ziri organic seeds ezaaliwo edda zaddawa that should be the question nze ndowooza okuddira obulamu bwaffe ntubukwasa omulala bonna ne matuvuga naye waali wano MP wange bwe mulonda ajja kunyamba nfune sente anyambe mpeerera omwana anyambe nfune ensigo anyambe nzimbe ennyumba anyambe mpase omukazi nga matuvu David Charles Sigwe gogenda obikola byonna okutwata obulamu bwaffe bonna obukwasa byanabyabufuzi ndowooza kirimu obuzibu okubukwasa gavumenti bukyandibadde kubanga gavumenti evunaanizibwa actually ku byonna kubanga abantu batoola omusolo mu societies eziri developed oba eziri civil olunaku olwaleero omuntu yandibadde agenda okujjanjabibwa alina ssente n'atalina mu ddwaliro lyerimu because of government systems ebyobulamu baba babizimba nti ono atalina asobola okugenda mu ddwaliro lyerimu omwana asobola okugenda n'asomera mu public school mu mbeera nti abagagga n'atali mugagga bonna bafuna good education mu mbeera eyo kati mu society ng'eno nga covid yatukuba ng'eggwanga okumala ekiseera ekiwanvu ennyo ne batubeera mu lockdown emyaka 2 abantu abamu ne babalondamu obulonzi abafunamu okubajjamu okubayiririra oba okubayambako mu losses ezo wabeerawo obuzibu ono wa wansi bw'aba talina naye tajja kutunyulira gavumenti so wabeerawo obutali bwenkanya Ministry ya Agriculture katono nnyo ebeera kyekitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa era kibeeramu ne gye bayita advisory board nakati bwe baleeta obijjukira bino okugjawo ebitongole ne babigatta obuzibu bwe bwava era mmwanyi bwoddayo yagenze dda wansi kakati gavumenti buvunaanyizibwa bwayo ngenefuna obubaka bwenayasina bufuna kamanjwire omukulu alabisa obulungi wali mulabye yero ebyansi obulungi omulaba oyo ye deputy RCC atwala Lubaga mu Kampala nsanyusa okulaba just kutulamusaako bino byowulidde twogerako tuba tukulinda ng'otuuka ojja byogerako katono netumaze okukomawo babuuzeeko katono abalaba bokedde ddala programu eno eyakabinga nexitwa mbabuuzizaako ate abeera ali mu lunaku olwaleero
chairman w'ekibiina ate nga president wa Uganda azaayo empapula. Naye katono nnyo omanyi ekisinga okunnuma abe bantu abali ku level ya parliament abandi badde bawulira abantu ekituufu olw'ebyobufuzi okubabuzaabuza. tukyali program akabikano extra njagala bakwano bange abatulaba ku TV nze munsaasire maka gyenkoledde ku TV oba ku radio nga saagala nnyo kumpugula naye bano bampugudde boogedde ku kigambo ky'emmwanyi n'engeri gye tukwatako ffe ab'Emityana ffe ab'Emasaka nga kinako kinene nnyo sijja bagana kukyogerako bakyogero katono tugende ku mutwe twagambye guli gw'ebiina obwogatta ebibukulembeze batulowooza nakyo kijja kuvaamu ekyo tugamba tuba tuli mu bulango wano wali omukulu ayogedde na mukulu Gashumba ogambye toyagala kutula bannabyabufuzi mu talk show weziti kubanga ono muto wange mubaka noono mubaka oli RDC oli atunda NRM ono atunda NUP bombi batunda NUP tewali atunda muntu wa bulijjo ontegeera oli afa kimu yere wangule bano bombi bafa kimu ready ekolesi wangule nenze bwenzija kushokuno njala nnyo PRU actually PRU to on standby kuli etu guiding on what to do zenjala nnyo olunaku luke nsanga omuntu Emityana oba Mubende oba Masaka agambe nti program yo Serugga yakyusa obulamu bwe nze mbirivinga buli maka gaali baddemu ekintu ekivaamu akasente kino kagashumba wasituka sisimuka Uganda naye sisimuka so ono wa PRU ndayiranga nti akatonda ono wa PRU ayina naye gyakikubira kyakizza ndayiranga nti akatonda tewali gavumenti ejja kujja erima lusukulwo tewali gavumenti ejja kuzuukusa abaana bo bagenda okusoma buli kumaca gavumenti ebintu biri bisatu nze byemanyi byerina okukola it's a must malwaliro masomero n'amakubo ebisigadde byonna ffe twakula emmwanyi tuzaanika ku ttaka kibi kyakyuka kati bazaadika kuki ku matundubali owulira ndowe gavumenti erina byerina okukola gavumenti sobola kujja mu nnyumba yeekusenya amannyo tekiriyo teri gavumenti ejja kujja egamba abaana bo nti banaabe oba bakole homework oba bamubawadde. Those are individual responsibilities. Unfortunately bannabyabufuzi bo bagatta buli kintu kyonna ne bakiteeka ku gavumenti n'abaana abakulu be mulaba abali wano bo nga bo balina olubimbi lwabwe nga bo okukyusa famire zaabwe n'omuntu atulaba ku Bukedde TV olina okuba nga olina kyokola atali musiraamu lunda embizi awaka lunda enkoko zibeerewo ente zibeerewo obeeremu n'akantu akavaamu akasente ng'omwana we bw'azirika ekiro oyinamu emitwalo 5 kwokola ki kwotandikira kino nkibagamba gavumenti ya Kyagulanyi ne bwerijja wano kubanga of course manyi tesobola kujja waliwo byolina okwekolera nga ggwe mbadde nkubulya ku maama wange season sijja kwogera sente bayinza kumulumba awaka season yewedde yakola sente ezitabangawo mu mmwanyi okiwulira mami alonda emmwanyi ayina embizi ayina ente ayina enkoko ayina amatooke omanyi emyaka gy'ayina abuzaayo egi okuweza 8 naye ali Masaka ye bw'aba asobola obikolera awakaawo ate gwe omuntu omulala ndaba obeeremu n'akasente akalulu kano katememu akalulu buli myaka 5 kakyusa bulamu bwa muntu alondeddwa kansala omubaka meya kyekyo kubanga omubaka bwalayira mu parliament bamuwa miliyoni ebi bya motoka afuna full medical insurance cover ye ne family ye omubaka buli lwalinnya ennyonyi n'agenda ebweru n'amalayo olunaku lumu $7 ze miliyoni nga 2 buli lunaku kansala allowances mubasizimanyi kwongereyo akalala buli mubaka wa parliament bw'amala okulayira asobola okufuna akawumbi ka ssente nga loan
ngani akagala nti nzo kimanyi yeggwe omuwi w'omuki w'omusolo kikyenkugamba omubaka oba w'NRM oba wa DP oba wa FDC kungabana bonna bafuna kyekimu kansala bwaba w'NRM oba wa DP ngabana yemu meya kati mikwano gyange bano bakansala ba LC5 abali mu KCCA mulimu ab'NRM mulimu aba FDC nenu bonna alawesezza ekizezimu kati gwe omulonzi kikyofuna ekibiina kye eky'obyobufuzi ebere nimiro yo mukama abawo omukisa. Okay. Nange kano bakasalemu nti ebyo byonna mukulu wange Gashumba byayogedde si bituufu. Waliyo 10 kyebegabanya nga babbye kibbe newabawo miliyoni 4 kyebegabanya nga babbe nzibe kati twawule omusaala oguli entitled ku muntu twawule ne ssente naddala gavumenti ya Museveni zeewa abantu nga handouts ensimbi ezandigenze mu masomero mu trillioni 11 ezibbibwa eziviira ddala mu ripooti ya Auditor General nga mu ssente zino Auditor General yazikuwadde kitegeeza waliwo neze batasobodde kuba mu ttooki olunaku olwaleero ekizibu kye tusinza okubeera nakyo kwe kwagala okulaga nti n'omuntu kyalina okufuna nakyo kizibu ate talina kifuna nedda wano osasula omusaala gwo guvunaanyizibwa engeri gy'ogukolesaamu nze nsobola okusalawo neŋŋamba ogwange nguzeemu ambulensi nga tesinza alina okugukola ate nange wadde sikiwagira naye olw'obwetaavu olw'enkola eriwo mu sisitimu nti tesobola kiganya ogenda okwekanga nga tuextendinza omukono guno buli kimu bakisuubira mu baka abaana okusoma okukola byonna of course it is wrong tetukkanya nakyo naffe bennyininyini tetukkanya nakubyo naye ogenda okwekanga olw'omutima ogwo nti ogenda kuyita ku mwana nga tayambadde nangatto wano mu kibuga nti alina okugenda okusoma ojja kwekanga ogambe munnange kangule engatto mulala kisuubire lyayagala kapito ki buli omu alina kayagala tusalemu nakyo tugenda wano netukifuula jeno eno puroguramu yammwe mujja bikola byonna naye nange mukulu Doni Wanyama si ye mukulu akulira wano n'amala akeera n'ambuuza nfune ssente mmeka ofunye nfuna mmeka njagala kufuna mmeka omusaala nzogera naye kaŋŋamba nzifuge nsobola okwogera ennyingi nnyo okusinga ozifuge what do you mean okay singa nze nsalawo ssente zenfuna omusaala ng'ate nze nfuga abanagumpa bagumpa batebagumpa ate ne banazikuera tezijja kumala tezimala naye nsalawo nnyingi oyagala nsalemu kaki tenjagala okusalamu okulimbibwa n'okuwuddisibwa byangu nnyo okimanyi bulungi nti obuzibu obuliwo kati abantu kwe kulowooza nti n'okubeera omubaka wa paalamenti mulimu era akugambye nti ofunirawo ne looni ya kawumbi omanye ababaka be bagoba emisinderwa amabanja akoze na bulungi ogiyita looni akoze bulungi ogiyita looni tagambye nti looni wino gizaayo naye emisinde egibeera awo n'ebizibu kakati gavumenti eno wano waliwo omubaka atalina bbanja bwe batabanja nga simanyi nti ebyo byo tobitunuulira lwaki waliyo abeekwese kati bino byatatunuulidde bye bino wammanga nti gavumenti eno yennyini yatandika okuleeta okupoliticizing oba okuleeta ssente mu politics n'emwonoonera ddala kati buli muntu atunuulira omubaka nga gavumenti bw'ojja ku kyalo akusuubiramu amazzi akusuubiramu amasannyalaze emiti noyegiba etaano nga tegituuka wali sebo amasannyalaze waffe tegakola ki kakati n'ava ku gavumenti n'agizirowinga okutuuka ku mubaka kati gavumenti erina obuvunaanyizibwa ku bino wammanga n'amazzi ge wandibadde onywa gandibaddewo twawulidde nga beewoze biliyoni 2 kuleeta mazzi naye waffe wali enakawuka ekasanje tewali mazzi mayonjo kati oli akulaba ng'omubaka bowa tetukola ki tetulina so obuvunaanyizibwa gavumenti yabusuula kyaddayo wali nti Kyagulanyi gavumenti yeyinza obutakyusa yejja kubikyusa kubanga ssente ezibbibwa trillioni 10 buli mwaka ezo ssente bwe tunazikwata bwe tuti zikola enguudo zonna ezisinga wano mukulu RDC buli omu alina gwakikira agenda okasalamu unazze agenda kujja amanye nti gavumenti ya President Kyagulanyi ebyo ejja bitereeze by'amazzi kubanga bwagenda nawulidde nti beewoze mbadde simanyi nti mbaka wa paliamenti naye kati nkitegedde kitegeeza teyabadde mupaliamenti paliamenti yekola approval naye Frank Gashumba byayogedde mutabani wange muto wange aleke kugamba nti si bituufu yandibadde agamba kanyongereko
Frank akugambye nti abakulembeze bwe bagenda obulamu bwabwe bukyuka. Ekyo tuyinza gamba nti si kituufu. Ekyo kituufu kubanga ne mutabani wange nnyeka akimanyi ekyo. Abakulembeze ababbi. Okutegedde naye bwennyini obwe bwakyuka. Ekyokubiri Frank akugambye nti sente ze bafuna basobola okwewola looni nga omuntu ono awo omusolo yakoze eki. Yes, tulina ekizibu mu Kampala kati kankukikubuulire. Abakansalaze baabalonda ne bagenda ne bafuna looni banopu nno ojja tubuulira olwafuna looni ne babuuka bali bweru era ebifo ebyo tebina bikiikira saawe mu Kampala wano wetuli tumenye amanya nga bali ebweru benaalemu okutegedde balondebwa kati babeera bweru balondebwa ne bagenda ne bafuna looni ne babuuka kati bali Bulaaya beeyagala agenda batubuulira amanya. Yes, atagambye n'abeenaalemu abamanyi kitegeeza kituufu. Kaakati ki kye tulina okukkaanyaako ffenna? One, kyetaaga abantu baffe tubabuulire ekituufu. President Museveni ekimubeezeza mu buyinza okumala ebbanga lino asigala ayogera ekituufu naye wabanga akiriko bwomu asigala akyogera. Oluusi naffe abalala ne tutamutegeera i pulezidenti wano akaluta n'asigala ng'ali ku kintu kimu paka oluvannyuma abantu bye bakola ki? Kubanga nga Frank bw'akugambye gwe omuntu wa bulijjo okola kinene nnyo okwezimba, okola kinene nnyo okwejja mu mbeera eyo okugenda mu mbeera endala. Bwe kibanga twogera ku kwejja mu bwavu gwe mwennyini kikukakatako okubaako nekyokola wejje mu bwavu kubanga wano ne bajjajjaffe balinanga enjogera ez'enjawulo nti obwavu Rogoma olwoya lwa mu nnyindo olwejja wekka kitegeeza olina kwerwanako wekka okuva mu bwavu. Gavumenti ekuteerawo embeera wabanga kisobose kati nga bwolaba tulina PDM nitukuyambako akatono naye okukozesaako okwejja mu bwavu kikyo nze bwe nkuwa akakadde ate sijja kujja kuzuukusa buli ku nkya nkugambye nti genda okole ki genda okole. Kakati kino ng'ekyemmwanyi abantu baffe tulina okubayamba tubasomese nti emmwanyi ng'ebirime byonna ebirala akatale wabaawo wekakyukakyuka nti ne bwe mba nga nnimye ettooke embalala oba ewaffe ekyaggwe leero supply abantu bwe banga balimye amatooke si bangi omuwendo gujja kulinnya bwe banga bangi ng'amatooke mangi nnyo omuwendo gujja kola ki n'emmwanyi si ffeffe ka Uganda abatunda emmwanyi ku katale kaki k'ensi yonna. Mbadde mbagamba off air wano nti mu myaka gya nga 89 paka nga 90 kijjukira mwaka emmwanyi za Brazil emmwanyi za Uganda ne zitandika okulinnya kubayita okulinnya kubanga kero yatuukako ne ku ndooza nga mu 5 ebiseera ebyo zaali sente nyingi. Kakati bwe zaalinnya nze taata wange yali agula mmwanyi. Taata wange ne mugamba tale emmwanyi zino yadde zirinnya naye zijja tuuka ekiseera zikole ki zike ndi mu primary nno n'agamba ate zijja kukka n'asigala ng'agula ayongerako. Brazil etandika okuddamu okufulumya. Taata mugamba tunda emmwanyi zigenda kukugamba azijja kuddayo. Emmwanyi zakkira ddala ne zirya n'amagoba akyo ne zirya ne capital bwe yali yasizzaamu. So kakati nze ndowooza twandikkaanyiza ffenna okuyamba abantu nti yes Honorable Frank tumwebaze nga minisita w'ebyobulimi vangayo ku lwa gavumenti oba omwogezi wa gavumenti owenga update kiki ekiri ekiyinza okuaffectinga emmwanyi zaffe katale nti Brazil yafunye obuzibu tuwefuna obuzibu tulina okwegendereza gundi yafunye obuzibu wefuna obuzibu tulina okwegendereza naye ne minisita w'abano shadow minister wa agriculture oli bw'abanga alemereddwa kikola mu budde nabo bakola ebisaaki bagambe bantu nti kino nekino nekino otherwise oli bw'anaabeera wano oba n'awalala n'agamba nti gavumenti yeese olwokuba simanyi bajjawo UCD mbadde nzijja mbiwulira then oyo manya reasoning ye badde nsaba ono muganda wange omubaka wa president si bwe kiri bwe wabeerawo oba nkozesa ekigambo ki sinaba kulaba esilipe
a sleepy government mu communication ng'NRM. tenebafu Allah hawla. Napoleon Hill yagamba omuntu bw'ayogera ebyobulimba continuously nga tewali yavaayo bichallenge nga gafuuka mazima. Sinaba kulabayo department za gavumenti zebasse mu NRM ngeza communication. Ontegeera sizirabanga kati buno obulimba bugenda kumera abantu bagambe mbu Museveni yasize ebbeeyi y'eki y'emmwanyi. Museveni asaatya ebbeeyi y'emmwanyi mu kaseera k'okulonda. President Museveni gavumenti ya Uganda si esalawo international prices emmwanyi, cotton, gold zibeera ku stock exchange bwegwa ne bwe ziri nnya. You get it? Naye kati ebitongole bya gavumenti Ministry ya Agriculture kubanga edoketi eyo eyina department eya communication, media centers biebase ontegera no olaba no bulimba obusigwa kakati bugenda kumera se bulimba mugana kozo ne matovu naye ndayiranga ati Katonda bwemba nimba Katonda mpe kimuze kyasinze ate ne mama wange akyali ku nsi yekka ulira naye bibonerezo bwoyina bingi lirako ate nokusesaki eggulu libeerayo gwe nja kuyitako nga nyingira mu ggulu ewuunye n'okwewuunya. Ebbeeyi y'emmwanyi mu nsi yonna neya gold tedeterminingwa nsi mweri, edeterminingwa international forces. Okitegeera ekibuuzo kiri nti lwaki emmwanyi bwe zibadde nga ziri mu katale waggulu mubadde temuvaayo? Gavumenti eno singa evaayo n'akantu akatono keekoze neekakolaki neekoogerera. Wano waliwo tuli ku Bukedde TV eno show agiraba zinali simanyi tebagiraba nnyo bwe bati ku makya. Abanene ba gavumenti kati bali mu kusika bikutiya bya ssente. Ontegera nti okumanya abasajja b'NRM bajooga olaba tuli wano bwe twogera ku mmwanyi factors ezivaako lwaki egwe naye bakusanga wangoloka eweddemu omukaawo tebakuwa lifuti naye ng'ova ku defendinga kiki kintu kyabwe. Ebbeeyi y'emmwanyi n'eya gold tesalibwawo nsi esalibwawo international forces. Ku nsonga eyo yennyini munakibuga munakyalo nze njagala kwogera nga munakibuga. Ensonga lwaki twalwana okulaba nti emmwanyi esigala eri regulated kubanga yali esobola okulaba nti omutindo basobola okugukuuma licensi ez'abantu prices omuntu asobola okugenda nayo negotiatinga. Fe abali mu bizinesi tukimanyi bulungi nnyo nti buli woobeera ne monopoly nga gwe asalawo ku price omu ali omu asalawo ku katale ali omu agenda kusalawo ebbeeyi. Kuno tekuba kulimba na kuwuddisa bantu. Nati kati oba ogenda kutulanda kusalawo ebbeeyi kubanga gwe wekka asobola okuaccessinga international market. Obanga osobola ntegeere mangu. So kyemwali mugamba kya UCDA kyembadde. So UCDA eba kubanga yasigalawo ng'ekyaliwo emmwanyi yaligenze waggulu kubanga omutindo kubanga Brazil mbadde njagala nsooka ennyonnyole kubanga Brazil olunaku olwaleero emmwanyi eri ku mutwalo gumu mu kanaana ebadde yakka tuwulirize bwe yali ekka omwaka ogwaggwa eya Uganda erinnye Brazil tewali UCDA emaze ebbanga ki in existence yatandika early 1990s lwaki tebadde okuva early 1990s up to 2025 right waliwo factors nyingi nnyo ezireetera akatale okubeera competitive. Ono waaba alina kyatunda nga nange nina kyentunda buli omu avunaanyizibwako okulaba nti kikyo kya mutindo. Buli womala okuleeta nti ffenna tulina okukwata ne tutunza omuntu omu ye n'agenda n'atunoonyeza akatale n'agenda n'asalawo ebbeeyi ki yatukola bw'ati kitegeeza mu ngeri omu oba endala waliwo agenda okulya amagoba agatali ga bulijjo. Ffe bino we twali ffe tulwanira emmwanyi nze nali nnwanira emmwanyi nze ndi wa kibuga Kampala naye nkimanyi abantu abagigula mu byalo bebe ekibuga be baagala okubeera mu operation mu business. Nze sigirabira mu ango ya mulimi nze girabira mu ango ya business na factors ezidetermininga prices ez'enjawulo. Njatuve ku nsonga eyo kwa twategesa nga tugivaako njagala ojjukira ebintu emmwanyi Museveni yagisudde ebbeeyi njagala ojjukira ebintu ate kyabulimba bakulimba yagisudde ebbeeyi monopole factors n'omwana ali mu senior toll olunaku olwaleero akimanyi bizinesi yonna etali mu competition egwa. Kakati ebintu bino njagala tuwe perspective eno nti gavumenti ekimu ku buvunaanyizibwa bwayo
bw'olaba ng'emmwanyi eneegwa oba ekintu kyonna kuba erina kapasite eyo okupredictinga okusinziira ku exchange rates eziri international. Gavumenti yakwatanga emmwanyi zino n'ezigula ku ssente omusuubuzi nga tagwa. Kofi Makirimboni egula emmwanyi zino buvunaanyizibwa bwayo n'ezigula ku ssente eziri wakati w'omuntu ng'ebbeeyi tegudde nnyo n'ezisitookinga. Buno obuvunaanyizibwa bwa gavumenti. Daddy wange yatunanga emmwanyi Coffee Marketing Board. Coffee Marketing Board, it was an organ of government. Owulira ndowooza. Regulating, yes, supervising, era yaziguliranga wano ebugolobi ezitwala mu Mombasa. Ne gavumenti tewaliiwo olunaku lwaleetaddemu subsidies. Anti mu kitongole n'ezisitookinga ssente ziri ne zitagwa wansi nnyo kati nga producer wange nedda producer wange mukizito gwansinze nedda gwansinze era tewali gwe bakoze bubi bano abantu benaremu bagala nnyo okwogereza mu ngeri y'okitereegereza waliwo factors nyina mukwano gwange abantu abo bawa obudde bungi yasuubula kasooli ne kasooli nebbeeyi za kasooli ebeera bweti erinnya bwekola ekitongole kigula places nezitana producer waffe atusabye ansabye mbayite mu programu ejjokuddako ngegenda kwogera ku miwendo gya bintu n'engeri gyekifugibwamu gavumenti n'engeri gyesobola okuyambako nesobola ogifuga n'ebitongole tusobola research emala tujja kituze okwogerako twogedde ku byokka byetumanyi Katonda yali ampadde obuyinza obusinga buno bano bonna mbadde mbazzayo ku lubaawo Kabinkan extra okwegatta okw'ebibiina by'obufuzi byetulabyeko abakola programu ono ku bukedde babuuza nti kunaasobola okutereeza ebyobufuzi mu ggwanga. Faamu naffe tugamba okwegatta kw'ebibiina by'obufuzi kulabika kuzze mu kiseera ekituufu era tuddamu ekibuuzo kyekimu kunaayamba okutereeza ebya Uganda. Ekyaleseza wano mukulu Gashumba si bya PLU byokka naye ebyafaayo bye mu byobufuzi bya wano wayagala nnyo mukulu Kizza Besigye number 1 aye ne mukulu muntu ng'olina enkolagana naye nnyo kati beegasse obwegatta kwabwe kunaasobola okumegguza taatawo. Ekisooka kiri impossible ekyokumumeka obumyu 1000 tebusobola kukama kidomola ky'amata ekyo tekiriiyo bwe kibanga it's a long term strategy myaka 10 from today it will work for them. Tosobola kugatta two political forces mu Uganda emyezi 4 egiwulayo mu kulonda ne bakozinga revolution 1 tekijja kusoboka. Ekisooka Dr. Kizza Besigye musibe General muntu an amazing general musajja mulungi nnyo ali corrupt free n'ebyo obufuzi bya General Mugisha muntu bya Scandinavian countries Sweden, Finland, Denmark ezinsi zenkugambye bamala wiki nabanga balonda naye nga akabokisi mu nsulo obulunga kalinga ku posta nga wekali ngoluvokola nosulamu akaluluku tebakabbawo ate eri akabbawo ne wano mu nsi yaffe Uganda nga bayisawa nnyo obubokisi obuwajjudde edda no kino nkikugamba Serugga ne bw'ogatta political parties mu Uganda zonna n'ogattako eze Kenya eze Ghana eza Botswana tezisobola kuwangula Yoweri Museveni kasagina n'apiikinga nomination forms kati amalirize zeenaleero leero kirwazizaayo ezabyabaka mazaadi za January ezo January 14 kasita picking empapula bwe okuzayo si January we January tujja kuba tugenda mu kulonda no ngambe ezabyabaka agenda for nomination around October this year nomination ya this year akaluka bera mu January November fizuli kuki fulira General Museveni kasita agenda electoral commission picking nomination forms yabera president elect kino kikugamba nga atya Katonda kasita picking empapula bwe okimanyi nti aba protocol aba State House bali mu kutegeka ndayira ya next year bateeka ndayira nowe suit agikola kino kikugamba mbadde wano ulira nze 1996 namunoonyeza akalulu nga tubakamala okusoma 2001 nempagira Besigye 26 naliwo
2011 naliwo 2016 naliwo twine Dr. Besigye n'atugamba nti akalulu kokka tekasobola kujja Museveni mu buyinza n'atugamba as long as alonda chairman of electoral commission n'alonda CDF n'alonda inspector general of police n'alonda Ramadhan Gobi awa buli kitongole ssente akalulu kokka tekakola ki kaakati olowooza lwaki basazeewo okwegatta nga bamanyi tebasobola muwangula munnange omuntu abeera asinkinga mu nnyanja buli kimu akikwatako kino nkikugamba what I know Ssemujju Nganda ajja kudda ng'omubaka Ssemujju Nganda si mubaka wa Kira mubaka wa ggwanga lyonna Lukwago kuba road mail ekyo kiri automatic ajja kudda kati abasigadde bali ku ki bali ku byabwe kino nkikugamba ng'omusajja omukulu siri mukadde ndi mukulu mbadde wano ebbanga ddene emikoze eki ojja kumpita wano tinakugamba ki kati ate ekya ne 31 ajja kujjayo empapula mu 31 President Museveni nga mulamu ng'asobola okuyimirira n'akwata microphone 31 ajja kujjayo empapula kakati gwe oli wa PLU kakati mwe mugenda kujjawo ddi ffe General MK yatugaidinga nti tagenda kugenda mu elective politics mu 2021 n'atugaidinga tuwagire General Yoweri Museveni 2026 ate kati ngenda muwagira nnyo kuba kati nganze buli muntu agenda mu byobufuzi ng'alina interest ze ffe baganda baffe abavandi mu b'Abanyarwanda mu Uganda badde bayita through abnormal injustices bamibwa national IDs ne passports n'avaayo n'agaidinga abakulembeze at a lower levels on what to do or verifying out mu Uganda abakozi ba Ministry of Internal Affairs tebalina buyinza kusalawo ani mu Uganda mu bifo bye tuzaalibwa tebakuzaala mitiyana ndowooza ne bwekube sibasobola okungamba taatawo yaani bakimanyi wonderful ye president akugamba an applicant yenna nga asaba passport ya national ID addeyo ku kyalo gye bamuzaala ero sibwaneeka kasenti Frank Gashumba mutabani w'omugenzi Antonio Kasumba eyafa n'aziikibwa 2019 jjajjawe ye gundi amalalo ge gatwaliye ulira twale ebbaluwa eyo ku LC3 gitwalire Giso ne RDC olwe passport kati ffe ffenna bannayuganda abayina Uganda tulina amawanga 65 mulimu Abaganda Abakyoli Abateso Abalango ffe tuli number 25 in the constitution of Uganda tugenda mulonda ate ffe tusalawo who becomes the president of Uganda mwabaki ffe abavandimu muze lwaki these are facts leaders must read census ya 1949 59 69 mu Uganda yonna eggwanga ly'Abanyarwanda bali number 10 in numbers mu Buganda wano Central Region Abaganda bali basinganga bokiro manyi ffe okay Joaquim Buwembo manyi a seasoned researcher and a scholar gamba nti don't doubt them beba number 1 mu ggwanga so bwe tusalawo nti gwofuuka president you can become a president era mugenda kusalawo kati twakisazeewo dde yatugenda mwendo osinga next week okay njagala lwaki abantu nga tutambula njene muke twali mu bizinga by'essese abavubi balina akagero ke bakozesa bagamba nti akugive you give akuwa gwowa ensonga yaffe yagigonjodde tugenda kamu akalulu maliriza njagala nkujeko engalo nzeeko abakulu ba NUP bano ow'amagezi ki aba NUP omukulu yabadde mu kampeyini eggulo ono nyeko kyeyalabye ebuvuma yagambye nti bamaze okuwangula bwe kibeera kati kankusese ekyama mu Uganda wano ekintu ekitakukyamuukirizanga crowds bungi bw'abantu linda ku Kyagulanyi yagala ogana agenda kubeera namba 2 agenda kusigala nga leading opposition ekyo tebakiteesaako ebibiina bibiri agenza mu politics era naye akimanyi NRM ne no Kyagulanyi yalwanira kusigala mu liigi kubanga bw'obeera leader wo muganda wange mukoddomi wange Jole Ssenyonyi office eba defuna like I think like 1.8 billion or 3 billion a year okimanyi bulungi nti etteeka ligamba nti ekibiina ekisinga okufunayo ababaka Electoral Commission yana sente zekiwa yes kati NUP buli mwaka ebadde efuna over 4 billion kati Kyagulanyi alwanira nga kibiina kye kibadde kitafuna n'ebirala bakuwa sente mugenda ne mutunyuulira ne mutwogera NRM zeefuna nina kamalirize nyeko bakuwa sente okusinziira ku babaka b'okola ki b'oyina kati Kyagulanyi Robert Kyagulanyi alwanirira eki kusibeera namba 2 sebonyeko kubisaamu eza NRM okay so what I can assure you 2026 Museveni agenda kawangulya waggulu
Kyagulanyi abeere n'ababaka, ababaka bagenda kukenderako mu bitundu ebimu. Afunenga bameka. Agenda kubeera nga mu 40. What I nature nti ababaka abamu nga baluta baguzi baswitchinze okuva mu DP bagende muki muno. Ekyo kiri very very obvious. Nenge agenda okulayira kolo next year. Yoweri Museveni bali mu golola ngoyeze. Okay. Ngwe okujjeko engalo. Kangende ewa Nyeko wawulidde nga tusoma amawulire ku Bukedde. Abakulu aba ANT aba ANT n'aba PFF begasse. Gwe mutima gwawulidde mu kingo wa Nuupu. Okusookera ddala nzikiriza nsooke nzijewo ekyamukulu wange Gashumba kyayogedde. Omanyi wano tetuba ng'abantu abali mu ssabo nti Mandu eyogedde. Era etudde butuuzi ku muntu netandika omwogerera mufe bajjajja tugambye eno fe abatutegeerera eno abavaadiimwe be balina gundi ki eno gundi ki si bwe biba abantu ennamba yeyoolesebwa abantu nga bazze nga bangi kiraga obwagazi bw'abantu bano bo babugulirira okubeerako n'abantu abo abatono be balina n'olunaku olwaleero wano ewaffe e Kampala wiiki ewedde baleeta bayaaye ne babba ne bakuba buli muntu ekyo kikulaga nti tebalina kuganja era tebalina maanyi g'abantu ate n'abo abantu be boogerera be baagala okulowooza nti feeno ggwanga fe abalyogerera nedda temusobola kutwogerera nga ggwanga awo twavaawo nti abantu bagenda mu kalulu nga bagenda okulonda olw'obulumi bwabwe bwe baba balina kyovola ffe tugiyita protest vote ono omwana mulemeddwa okugenda ku ssomero ono alemeddwa okusanga eddagala mu ddwaliro ono alemeddwa okufuna omukisa ng'abantu abalala nga bannayuganda abalala ono alemereddwa okufiitinga mu ekonomi eno ng'alaba nti gavumenti yandibadde naye nga bwekwatira ku bana abalina companies ennene naye akwatibwako mu ngeri ez'enjawulo. Bwe tudda ku mulamwa bannayuganda bo basalawo ani alina okubakulembera. Iffe ku ludda oluvuganya era olumaliridde okulaba nti lusula gavumenti eno bannayuganda basalawo nti Kyagulanyi Ssentamu yagenda okubakwatira omumuli. Olunaku olwaleero kikulu nnyo okwegatta kubanga okwegatta kuviira ddala ku nnono na ideology zemukkiririzaamu naye ffe ebyobufuzi twabikendeeza ne tubizza ku muntu wa bulijjo ne tujjawo gaapu y'abannabyabufuzi bano be bakeera ku makya ne bagula n'avaamu n'akola ekibiina kati toyinza kugamba nti nno DP olw'okubanga bagamba opposition party nti nayo ejja ekola endagaano ne NUP oba ne PFF tuli ku miramwa gya njawulo. Kati ensonga ey'okugamba nti okwegatta kulungi kubanga kuwa ekifaananyi nti munnanga abakulembeze bazze kumu ne bakkaanya ono akulembeza ekonomi ono n'akulembeza obulimi ono n'agamba nze mu gavumenti yange sijja kwonoona nsimbi sijja kuba extravagant n'olaba olunaku olwaleero nga Mpuuga gwe twagoba olw'okuba extravagant olw'okuba nga ye yalowooza nti oba mu gavumenti mulina zeegabira bwegabizi ffe si ze nnono zaffe oyo naye nkyagambe tinjagala okutuula nabo ku mmeeza tutuule twegatte era kyekijja okulaga nti opposition erina amaanyi oba oludda oluvuganya lweteeseteese nedda ffe ngaaba oludda oluvuganya iffe ngaabamanyi nti akalulu kano ketugenda tugenda kukawangulira wala tugenda kukakuuma tugenda kukalwanira kubanga tumanyi kyekategeeza emyaka 5 okuba ne gavumenti nga buli mwaka ensimbi z'omuwi w'omusolo zibbibwa abasomesa tebafuna kyenkanyi omwana amaze university tasobola kufuna mukisa olwa enguzi n'olwobutasobola kubeerawo nakusobola kuleeta ekonomi n'okuattractinga ba investors okusobola okujja okuteeka mu ssente mu ekonomi ng'eno olwa gavumenti etasobola kugamba nti yo yanfuga y'amateeka esobola okulaba nti buli omu esobola omuwa obwenkanya. Iffe nno ensonga zino tuziraba nti okwegatta nsonga nkulu naye ekikulu weegasse n'ani nsonga ki ezibaleetedde okujja ewamu. DF ne anti ffe tetuziyinaako buzibu endagaano PPF ne anti endagaano nnungi era naffe nsonyiwa no akkiriza abaana bannuupa nti obawulire ono akkiriza tubawo obudde ne tugumiikiriza jeno Mugisha Muntu ne Besigye mukuumye amannya gammwe ebbanga ddene mulina okubeera abeegendereza ennyo muleke kusabaana ttaka mu kaseera akakola ki akafembayo mulina okubeera abeegendereza ennyo ani gw'osalawo okukolagana naye ojja kukolagana n'omuntu ng'ebigendererwa bye birala nnyo nkiddamu Jeno Muntu bakugamba mu lutalo luweruweru President Museveni olumu yalangiranga n'abantu
muntu be bamu ku bantu genuine abali mu lukimu lukyalo so mulina okwegendeza alliance bwe muzikola nabo. Kyenyiza kirala kugenda okumaliriza kyenyizeemu olaba okwegatta kwa kibiina kya General Muntu n'ekibiina kya mukulu Kizza Besigye enjawukana yaabwe dda nga bakyali mu FDC nayo yali nnene nnyo ng'olaba baawukanidde ddala kuba be baayawukana ndabira ddala ku approach gazanjawulo nga bakkirizanya bintu era ndabira ddala n'endowooza nendaba ne DF nga nkubamu akafaananyi mbadde ndoota buloosi mu program ndootedde mu program nga DF ezzeemu okwegatta ne NUP nindaba nga nakyo kiyinza okuba ekirungi era nga watali kubuusabuusa ffe tukiraba nti tugenda kukwatagana n'ebibiina bino byonna naddala ebyo ebiina ekigendererwa ebikijjako General Museveni kyetutayina yendowooza tungaba ono mwenyininyini agambye nti ogambye DF abadde mugamba PPF DF tetusobola kubanga DF tetusobola ono twamugoba lwa busibufu wa mpisa bwakugenda kwegabira nsimbi za muyi wa musolo nkugambye twamugoba lwa busibufu wa mpisa kwegabira nsimbi za muyi wa musolo tanenenya kibi kye yakola ate mugamba twegatte naye kubanga kwegatta na DP eyagenda owasale musale ne batongoza ekibiina nga bagenda mu national conference kati tulina okwawula DF tulina abantu betumanyi nti baali secretary general ejjuze mabegakaawo abadde mu bibiina ebyenjawulo yagenda mu state house olunaku olwaleero talina na buvumu na buteeka muti ku posta ze ataddeko ekintu ekitafaanagana kirala oba secretary general waabwe gwe balonze nabadde mu constituency yaffe eyo manyi gwenvuganya mabike naye gwenvuganya secretary general wa DF naye nabadde ntunyulira ebifaananyi bye nga talinaako muti alinako ekintu kirala luli nali ndaba secretary oba finance ewiiki emu emabega mukaaku naye ng'ayomba bubi nnyo ffe nze ekibiina sinakiyingira nze biki nina byesitakkaanya nabyo ebyensimbi nga banegotiatinga even within them tetugenda kuba na kibiina twegatte n'abantu betutalina nzikiriza yeemu mwakayomba nabo mwakamala oluyombo tutwakamala oluyombo enzikiriza zaffe nga mukulu Gashumba akyogedde wano n'agamba nti ffe tuyinza okuba tukkaanya nti approach ya General Muntu ntuufu ekola mu byobufuzi ebyekika ekyawaggulu naye tekola mu byobufuzi ng'abafuga wakyanyi ng'ayagala ng'akalulu ke mulaba kano ak'abavubuka ng'ayagala kujja katwaza kyanyi abantu mubakube mubamenyeemenye mujje musimbe layini mwerangirire electoral commission etwala ekyo kati ekyo kyetaaga approach eyaffe emanye obuvumu obw'okugamba nti munnange ebbula ly'eddagala litwala bulamu abaana bwe batasoma bafuuka bayaye ku kyalo we bataweebwa mukisa kugenda kukola ate bafuuka ekizibu ekisingawo ku ekyo kati so obuvumu bw'ebizibu bino enkola eyinza obubikwasa yenkola eyaffe eya NUP okugamba nti bano abalowooza nti tekisobola kukyuka ffenno tugamba abantu balina okubeera empowered basobole okumanya ebizibu ebyo basobole okukkiriza revolution esobole okukyuka tuve mu luno olwegeregezo lwetwogera nti munnange ffe wano yalangiridde lwe yagyeyo empapula lwazzaayo bw'abaakamaze nedda kati nno mugenda kulaba ekyenjawulo ku mulundi guno eryo ejjooga eryo efujja eryo mugenda laba ekyenjawulo era ojja kuba onkubira wano essimu ng'oŋŋamba nga muto wange nnyeko naye ffe ekyenjawulo ffe tetujja kubagoba munanti mubeeramu ekyo kyemugamba wano tetusobola okubagoba wano nanti ndikugamba ekyenjawulo tetugenda bayisa nga bwe olaba bano benyambadde ku saati tetugenda bayisa bwe tuti tetujja bateeka mu basement tetujja basiba mu makomera okujjako oyo eyabba kubanga nakyo nanti kyekiri kyenkugambye tuli society ffe tuli society awo nja kubonga kubanga ge mazima temutaagala kumanya tuli buli mu nyumba muvandimwe yafumbe wa Jolo Ssenyonyi yafumbe wa Kyagulanyi yafumbe wa Nubia niri muvandimwe ne wanyeko nina ekintu kyenjagala okugjawo ffe ng'omulembe
nagambye awagira tokiddanga mwetebuli mwandu atukula ku bazadde baffe oba mutula maliriza nga ngamba bwenti ife ng'omulembe tojja kunsalirawo ani gwe ngenda kwana ani gwe ngenda kwagala. Nja kwagala omuntu okusinziira oba ku ngeri gye mumanyiimu, engeri gye mutegeddemu, oba nkubye bulungi oba nkubye magezi olw'omutwale ewaka simukwanye olw'okubanga nti waggwanga lino. Kati ffe ng'omulembe twavaawo kyova olaba obusosoze kyekintu kye tusingidde ddala okulwanira. Ffe abadde mugamba mbu abe NUP naye waliwo ayagala okkireeta akikozese okulaba nti afuga alaba nti yeekwasiza abantu Matovu muganda wange Charles kwata obuzindalo tojja basobola bano oba newo wali era yaliyo muvanyi nusinaba munonyerezaako balingiriza nnyo bano nebamanya gye bannabengalo naye ekigambo kyetugenda okwongerako okusookerako ku nsonga gy'oleese olwaleero njagala kumenyawo omanyi oba okusalamu bungi okumenyawo nti onajjeyo empapula kiwedde. Kigambo kikyamu nnyo era abapopulist be bakozesa ebigambo ebyo. Naye njagala tujjukire nti eggwanga lino omukulembeze waayo bwe yajja mu buyinza mu 86 yayogera ebigambo bino bye tujjukire ennyo, fundamental changes. Si bwe kiri abantu ne batakitegeera nti yali ategeeza fundamental state. Kakati bw'ogamba nti noono omukulembeze ye buli bwajjayo empapula alina okuwangula, tuddeyo mu statistics. Ebitundu kumpi 8 bikolebwa abaana wakati w'emyaka abantu wakati w'emyaka 18 n'35. Okwogerako information endala eryembu eti tetubanko mu Uganda ng'abantu abakulu basinga abavubuka obungi. Abantu bali nga bali milioni 12 abavubuka bali basinga obungi ne babeera milioni 2 era abavubuka nga bangi kati bali 5 era abavubuka kati bangi. Kati bwe tuddayo mu ideologies nti president w'ekitiibwa Kyagulanyi kyaleese kwe kukkirizisa buli munnansi nti kati ali part and parcel ku bukulembeze n'obuweereza bw'eggwanga, nti buli muntu kimukwatako era alina okwenyigiramu. Kyekiri nti amagye senga tegali mu buyinza, bw'oyawula amagye ne NRM eno gavumenti n'olunaku teruzibya. Era ekigikuuma boogeza maanyi olw'okuba amagye. Ffe kyetuva tugenda ku kiti kyetugamba nti kanoonye kakuume era n'ebiddako byolabe paka nga kalangiriddwa. We bigaana abantu basobola n'okuwogera n'akalulu kubanga nti kati obuyinza bugenda kuba mu bantu kyetwagala okujjawo okutiisibwa kw'amagye. Walabye nga Nyeko bw'ayogedde n'akalulu k'abavubuka baakabbye ewaffe enkumba bukolwa baaba wali mu barracks ne basimba layini ak'abaana abato abavubuka. So kyetugenda okuddako ku luno mu kukwasaganya ebibiina nga bw'ojjukira nti mu 2009 awo waliwo ebibiina ebyasooka okwegatta ne bikola IPFC nga mwalimu DP ne UPC byakola yali Bugundi mu 95 simwogerere ngazo ne baleeta simwogerere najja neyeesimbawo yekka. So enkolagana y'ebibiina esoboka nga muyina bye mukkiririzaamu era eyo ekintu kikulu nnyo. Naye saawa zino obuzibu obuliwo nti ebibiina bino bijjudde ba opportunist ne intrigue. Kati abantu bajja mu bibiina olw'okuba nti nze bakasajja basigambwako kati nange nsobola ono atukulembera atya. Kati enkolagana eyo n'okutabagana yeereetamu obutabanguko nti olw'okuba onazze alowooza w'amaanyi nnyo okusinga kwoli naye nga nsonga nkulu nnyo ebibiina okwegatta. Naye omulamu ogwabyegassanga gwalinga ogwo kujjako NRM olw'ensonga nti political space yonna bagimazeewo. Eno amagye gakuba, eno kooti ekusiba nga bweyagadde, tewali space yonna, civic space teriiwo nti omuntu asobola okweyogerera. Naye muganda wange kakati muganda wange njagala olowoozeemu naawe abasajja abajjanga muwendo gwe bajjiramu mu ggwanga lino
ne batufuga okuva mu 1986 ne batuuka emyaka gino gyonna abavubuka badde bajja babeerawo bangi ne bavaawo abalala ne mukaddibwa n'okukaddibwa ne musigala muli bavubuka naye nga mukaddiye omuntu akuyisiza mu ngeri eyo n'akuwangula mu ngeri gy'akuwangudde yonna emirundi egidiriŋŋana okuva kwegira okutuuka kati kaba tuwola ekizibu kinene nnyo ekizibu ekiri era kyova olaba buli kaseera NUP eteekawo step NUP yeyakatandika anti kakati emyaka mu bbanga lino progress egenda evuunuka obstacle ezo era eteekawo buli kaseera ekiddako kakati nga bwe tugamba nti tugenda mu protest vote tumaze okulaba babadde bakola bino bateekawo amagye kakati tugenda kujjanga nga bwagambye mbu obumyu tebukamante kakati ulira ku luno obumyu obungi nga bwakuŋŋaanye nga we bugenda okukola ku luno bugenda kutwala ngonga terinnya kakati abantu bagenda kuŋŋaana nnyo ku luno okukuuma akalulu kaabwe kitabadde nga bwewalaba ekawempe wakati mu tiyagaasi mu mamba ne tuyimirirawo kakati ku luno kyetugenda okukola obwannakyemalira tubukomye mu ggwanga nga tugenda okuvaako ngendewa mukulu kitambula mugende ku myuna ki n'obuligijjo wemulimu n'obutulume obutematema nebutta n'okutta kakati obutulume obwo buneegatta ddi simanyi baga oli mutulume oba oli buligijjo oba oli bumyu muneegattako ddi ku bannammwe musobole okunyeenya ekidaala kakati bulijjo tugenda kusooka kutunuulira ebintu bino wammanga walina okubaawo relationship mukwegatta nti omuntu ono togenda kusobola kwegatta na muntu gwotalina naye enjogerezeganya no opinions zirina okuba nga at least somehow bwoziteeka ku mmeeza nti ebiruubirirwa bikola ki bali ebyabaawule kusooka zaali reforms mu electoral commission ozijjukira bulungi ezakiggundu mu IPC jjukira wajjawo ne IPC nezibaawula twegatta era mubadde mutulaba twakyaza Dr. Besigye ku kitebe ne tukyaza Jeno Mugisha muntu ewaffe ekavule awuliriza era netusayininga n'endagaano ez'enjawulo okwegatta muyinza okuba muyina ensonga ku musinzira ne mugamba ku kino tugenda kukolera wamu ku kino tujja kukkanyiza ku kino ebirala muyinza okwawukana mu nsonga ez'enjawulo webale nnyo kakati okwegatta okwo nga bwogambye nti obumyu buneegatta ddi obwo obungi kakati ebyo tumaze obikola ebbanga lyonna naye kyenkugambye kiri ekya intrigue ne ba opportunist batubeeramu nti banno beweegatta nabo ate oluusi emabega bo bazze tebajjidde ddala kakati abo tumaze okubasengeka era ffe tugenda kusigala ku mulamwa abagenda okujja bonna twegatte nabo abamu bagenda kujja mu kkubo wakati abalala tuli mu ssaawa 2 zetwakamalako wano naye maama olabanga eddakiika 33 kalina abakulembeze batabafaanana emyaka 5 gibagenzeeko kati bakola ne batasobola kukola olwokubanga baagala n'okulimba ne balimba olwokuweereza ku message wano nyakasomeko batono ebiina okwegatta kikola naye kyetagisa kwongeramu amateeka mu byo byennyini ne byekolera amateeka nga tebina kusalawo kukolagana Kalumba Alfu Sulaimani ali Kiyagi Buyikwe agambye naye kijja kuggwa munakyalo Joshua Kasoma Zaake Deputy RDC munakyalo wale program neewonya abakangaanyeeko abagamba nti sente zibbibwa mu gavumenti ya NRM ye omudidi gwafuna in form of allowances asobola okugubulira abantu program ejja afuna 14 ez'omusaala nga mufuna nyingi nnyo nga mufuna nyingi gwe musaala tetwagala nedda omanyi tugenda wano tugende ku mulamwa naye tudde ku mulamwa kubanga waliwo abagala okwonoona abatulaba ku Bukedde TV omubaka asinga ofuna sente entono zonna ng'ozicompoundinze afuna $3.2 yowawa ale yowawa yowe Kampala ogamba kale nedda tumukkirize tumumukisa yoweewa kubanga bagereganya okusinziira gy'ova yoweewa
webale kutuleetera yegwe ate rero noyogera ataano noyogera naye abatali mu gavumenti nga boogera nnyo bano 3 mwezi zembeera busire eri onagambye Sserugawe tuleetera tuleetera omukulu wa Simuka Uganda Mwami Frank Ashumba olw'ebigambo ebikyusa omuntu wa wansi bannabyabufuzi ab'NRM NUP DP n'abalala bonna balimba kubanga tebasobola kusomesa abantu ngeri yakwejja mu bwavu okujjawo okulaga ensobi gavumenti ezebeekoze twagala zitereezayano ye agre asezidde kyengera kanfune omulala omu mukulu RDC ogenda kwogera RCC Francis Kiboka Amooti ministries eza ICT National Guidance mayifu mu butuufu bavengayo okumanyisanga ebintu bwe biyimiridde buli kadde. Kiboka Amooti yapereza message n'atwebaza nnyo. Ono agambye corruption starts from your home. The time you give a child some money before he or she goes to school, MPs changes their lives styles immediately they enter parliament. So NUP money, next to the moderator, should know that the Bible says that tell the truth and it will set you free. Opposition enafuye nnyo season eno tukirize mu Mityana constituencies nga Busujju, Mityana South abakabayo tebaddayo. Thanks Mutebi Fred Mityana mu Kigogwa nkulamusiza mu Kigogwa. Kalumba Alfusulaimani Saalongo Kyajibikwe NUP ebaagala nnyo mwenna bano Uganda era NUP teyagala fujjo. Honorable Kanabi Jime Buyukwe South abaagala ebitagambika mbatumidde nnyo weebale nsome messages ezabulijjo kamusome neno sebo ndabira nnyo nnyeko nze muzeeyi Noah nsinzidde Kibuli akutumidde naye ezo messages mbazagenda kuyitawo wali maaso ngende kuza message endala ngatumba mukama wange obiwuliriza kino ekyokubiri ebitundu ekisooka twabivuddeko dda mu kitundu kyakubiri okwegatta. Era nja kubasaba nga mbawuliriza bampulirize nga namwe mwegattako mwegatta ne gundi ne UPC n'ekibiina ekirala kimu kakati UPC yavudduse mu ndagaano ekisooka tukuwuliriza mukama wange bampulirize muyigena okuwuliriza ku bali mu gavumenti mu executive. So kakati ekisooka okwegatta si kubi mu bibiina by'obufuzi byonna mu nsi yonna okubanga bw'otunuulira Kenya walaba abeegattira mu mukago ogwa National Rainbow Coalition beegatta era ne baba ne impact gye baakola ogwo mukago gwa NARC. Bw'otunuulira okulonda okwaliyo okwaleeta Ruto yalina alliance ye eya Kenya Kwanza. Odinga ng'alina eya Azimio. Bonna ng'empologoma bbiri zino ennene buli omu alina baleese awamu basobole okuvuganya politikale. Naye nga bebavuganya ne beegatta nga basiimulawo bye babaddeko. Kakati nawono mu Uganda emikago gizze gibaawo. Naye kantandike ku mikago gino egizze nga tutandise politics waffe ow'okulonda okuva mu 1995 omukago ogwo yadde tutwala bibiina byafuzi naye Dr. Paul Kawanga Simwogerere yaleeta wamu banne ne bakola omukago ogwo ogwa Interparty Forces Coalition. Asonga ate ne mu 2011 era Dr. Kizza Besigye omukago gwa IPC obo gujjukira 28 yes anti bali betegekera 2011 ogwo nagwo gwajja. Kakati Dr. Kizza wekitiibwa Mama Mbabazi bwajja nabo ne bakolawo omukago ndoza bali baguyita TDA ebiseera ebyo. Kakati omukago ogwo tegwawangaala kubanga nzijukira Dr. Kizza Besigye ababe bagenda ne bamukimayo ne bagamba tetujja kukkaanya ku
candidate omu okuleka nga ye yajja jangu kati FDC tugenda kwesimbawo nga ffe ejjo olw'abalamu eno TDA ya Gondi ya mama no ya Gondi ya bavaako ya Mpuuga nabo ne bakitandikaawo ekyavuddemu ekibiina ekya DF kati omukago guno omupya kuba kati bwe gukyasembyeyo okuba omupya ogulimu anti eya Major General retired Mugisha Muntu ne PFF eya retired Colonel Dr. Kizza Besigye omukago gwo simanyi lwaki tuguwadde nnyo n'obudde kubanga tusooke tutunuulire bano bombi ebibiina byombi bino byava mu FDC byombi byava mu FDC era byombi tekuli alina nnyo bantu bapya okuleka abo be batambulanga nabo mu FDC kati Frank ono oluusi ayogera ebintu byo olwokuba temwagala nnyo okuwuliza ne mutamutegeera yakugambye nti obumyu ne bwogatta bumeka oyinza obutafuna kidomola ky'amata mu bwongo bukami kakati FDC webanga nga lyali jjinja lya kilo 2 nga FDC nga lyali jjinja lya kilo 2 kilo emu n'ekitundu neyawukana n'eddeeri kilo emu neyawukana n'eddeeri netuzigaza kilo emu kati haafu nayo neyawukana n'eddeeri netuzigaza haafu boddamu okugatta akire yagenda ne haafu yagenda ofuna ki ofuna emu kitundu kubanga PFF tumale kilo tubale anti haafu bava ku kilo ziri 2 so kitegeeza tuwogera ku kilo emu n'ekitundu etawera na kilo 2 ziri abaali awamu waliyo ne gulaamu ya DA okutegete kakati bw'obanga oyogera ku kwegatta abantu bonna abeegasse politically ekisooka ebibiina biba by'amaanyi nnyo okuleetawo impact nga n'abakulembeze nabo baba b'amaanyi ekyokubiri buli omwegatta politically mulina okubanga mulina kye mukkiririzaamu ekiraabagatta mwenna mu ngeri ya ideology nti naye muba mutambula mugamba kino mulina n'okutulaga power sharing arrangement singa tujja mu buyinza tukola tutya kati wano mu Uganda tekibangawo in fact olw'okubanga abantu beeyagaliza wano mu Uganda emikago gyonna egitandikibwawo n'egiritandikibwawo tegijja kuwangaala lwansonga abantu batunuulira bo nga bo okusinga ekirala bakaba parliament za September this year tetutunulira na mwaka gujja kakati tugenda mu kalulu ng'abaagala okukolera awamu nga nennyeko wabadde atugamba nti emabegako wali Dr. Kizza Besigye baamukyaza ne babaako endagaano ze bakola simanyi oba zikyaliwo oba nedda naye tunuulira political landscape eriwo olwaleero nope wejja okusimba omuntu ojja kulabanga n'ekibiina ekirala ekivuganya nakyo kikoze kiri wano ekira yogera nti ne makini gyekiri ne PFF na candidate kati tutuleme kitunyuliranga n'okweyina gwereetako omuntu tuli mu bibiina kati nze no ekyo kizibu nga tetunnatunulira na ku monopoly bwe tuba nga tulina ekigendererwa ekyokutambulira awamu okutegedde lwaki nze wensimbyewo omuntu gweoyagala naawe osimbewo omuntu kubanga ekigenderwa kyekimu lwaki toga nti wano nnyeko sigalawo gwe mabikero genda awala kyenjagala okulaga abantu nti ebibiina bya wano olw'okuba abantu beeyagaliza tewali mukago gusobola kukola ki kuwangula Mwami Gashumba abadde ayogerako ku ssente zebafuna eza gundi abo abeegattira mu iPod buli mbaka ndowooza afuna miliyoni nga bamubalamu miliyoni nga 67 buli mbaka okutegedde kakati
bazijjayo kakati bwe yabadde ayogera just a moment mukulu ŋŋambye abeegattira mu iPod kubanga nabagambye bampuliriza ku kyetteeka ery'ebibiina by'obufuzi ssente ezibadde ziweebwa ebibiina ebyo nga bisizzamuteeka okugjako ng'ekibiina ekyo kikkiriza okubeera mu iPod. NUP bwetagendayo mu iPod zijja kuddamu zikoma ku kisanja kino. Yes, naye nazo zibadde zaleeta obuki obuzibu ng'ekibiina kitunuulira ekyo naye tulina eddakiika nga 2 zokka wano tuva wano tugenda ku mukolo gwo gwe mwasasulidde aba NRM nga mukama wo chairman azaayo empapula so kati nkusaba tugumbewumbe tugende ewosebo kakati nakino njagala kibeere clear bano bannaffe betuvuganya nabo bw'otunuulira ebibiina byonna ebyobufuzi akaluke tubadde tubaamu naako mwaka oguwedde President Museveni nga Frank we yagambye ye Yoshua Diro ajja kuwangula kubanga bano bongedde okunafuwa. Ekyokubiri Kyagulanyi oyagala toyagala ajja kubeera namba 2. Owookusatu oyagala toyagala era agenda kubeera mwami invalid vote nga we yali luli kubanga naluli obululu obwafa luli bwe bwali namba 3 mitwalo 3,915 ani abalala beesimbawo yazifuna bonna abalala yes era sobululu obwafa bwakwata ekifo kyakubiri mu kulonda okwakola kyakusatu mu kulonda okwakola okutegedde ate si ekyo kyokka ne bwogenda mu mwaka guli 2016 era mwami invalid votes yakwata mu parliament bali balonda wakaba ER oba wali obululu obufu oba bwali mukaaga omubaka nga tamanyi ne batiiki ne ba MP abali independent tengetenge eryokubiri sibe benabeera mu Rwandako kakati bano ekigenda okusinga okubakuba ku luno bafune obululu yadde bajja kuba namba 2 naye nga bali wala nnyo byebigambo bye bazenga boogera mu kulonda kuli baagumya akalulu baagumya abantu ne babalimba in fact abano mukulu Kyagulanyi yali abasisinkanye nga banaatera okugenda mu gundi awo n'abagamba mmwe saagala ebyokugamba simanyi akalulu biki mwe abantu mbagambe balonde birala bakole ki babindekere abannamawulire ne mumubuuza nga tumaze okugira ne mumubuuza nga tumaze okulonda ne mukooti aggyeyo omusango ne mumubuuza nti mwami Museveni ogenda mukolera ki omwaka guno yababuuza omwaka ngera yakyatufuga omwaka naye gwolaba yafuga ani yafuga aliwo kakati kale kati ekirala ne bamubuuza oba alidda mu kalulu ye ng'agamba akalulu ako tuligenda okutuuka nga Museveni takyakola ki takyaliko juzi bamubuuzizza okomawo mu kalulu n'abuuza moderator omuntu kati nkuddemu ki kakati olwaleero bannyeko bali wano bagamba bagenda mu protest vote kati eyo eŋŋombo ekisooka n'abannayuganda tebakitegeera ogenda ku protestinga ki bemubaddeyo abanyeeka ababaddeyo tebakoze bulungi mwagala baveeyo kati tuva wano saameka kati so nze nga mmaliriza tulina just seconds nze gwameka so nze kakati kankuwulire nga tusemalayizinga ekisooka emikago tegiriiyo kimu ebbanga limaze ku nsi sirabangayo busikwiro na bumi bwali bumeze empologoma ekyo tekiriiyo ekyokubiri protest vote teriiyo protest vote naaligiwagidde singa muntu gamba nti buli lwogenda okulonda yuzaamu akapapula ako oba kasazeemu that would be protest vote naye bwongamba muno genda olonde kakuume nyeko mukoddomi wange era muto wange naawe matovu njagala mumbulire ekintu kikimu kyemugenda okukola mu 2021 mu 2026 ekyabalema mu 2021 matovu tumalirize sebo neyanziza nnyo okusookera ddala
nga mmaliriza anti tuwomba naye womaliriza ng'owomba nga gavumenti eri mu buyinza ewamba abantu etta abantu esiba abantu gwosuubira akalulu bayinza kajjawo n'olwekyo tugenda mu kalulu ka protest vote si kukayuza tugenda kukozesa okwekalakaasa mu kulonda okubanja eddagala okubanja amakubo ekikutwalayo titolina ddagala maama wo yafiire mulago abaana abato abataba mu mu kiseera kino ffe kye tusinze okuteeka